Atamoto okunafuya Bobi Wine ye omukulu jeno yoweri tibabura Museveni aganye okuta omusajja omu aze ateka omusimbi mchibina chino echanopu manyidwa nga Moses Bukenya. Tujukira Moses Bukenya wambiwa drone za jeno yoweri tibabura Museveni mabiga kao atamoto mpaka katinga teri amanyi mayitirege eraba nopu bako zebuli chisoboka okubanga bamunonya na ya atamoto teri amanyi wajali. Bino byonna bazze babikola ogezaako okunafuya naddala ekibiina kino ekya Nuupu kituuke extent nga tekinaamu yadde ekikumi ekiyinza okisustaininga. Naye ate babadde bakyali awo mwattu ne bakizuula nti omukulu Bobi Wine waliwo ate abamuteekamu omusimbi naddala abantu abali mu diaspora community. Olwo Museveni kwe kusalawo ate bazuukuse etteeka ery'ebisiyaga nga balowooza nti abasiyazi atemo tubeberi size nkuli okuteka mu sente mchibina chino echa Nuupu na iye chaba mazenviri kumotwe nti ateteka ligenzo okujia ngesa wazino nabu atemo tu abasia zibaitilivu nyo abade wabateka mu omusimbi ogwere lako dala elanga wenjogere la esa wazino parliament etandise okogera ebita kwa tagana batandise okogera uludicha elanga beya udemo ebi wayi eko waliwa abagali teka lisainingiwe atemo moto waliwo abatali agala olw'okutya kye bayita sanctions obateekako envumbo okubanga tebaddamu kwetantala kugenda mawanga omuli Canada, America ne Bulaaya side eyo yonna nga tebeetantala genda yo ne waba ina kirwadde ki tayina kwetantala genda mwaga mawanga kyovala bantu nabo n'omukulu Matia Kasaija yabadde ayina leeta kye bayita financial statement okusinziira ku nsonga zino gye zizze zitambulamu naye akyeddimye era wenjogerera embeera ya bunkenke. Naye bino byonna baali ba plani zobikola nga balowooza Bobi Wine afuna omusimbi okuva mu bantu bwe bati kati nga baagala neyo communication bagimusaleko olwo atandike okuvuya mu kibiina ekya Nuupu. Kumbe kye baali bakola atemo tunabo kigenda baliiramu. Ebisiyaga tetubiwagira mu ggwanga erya Uganda era gwa biwagira mwatujjukira ekyali mu Bayibuli. Era naffe tulinze tulabe paalamenti egenda tuukawo eti egenda kukimala etya kubanga kyo kigitadde ku nninga ate ne ku bunkenke. PROJOURN Media. Wenna atawanizibwa amajinni emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso. Kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka. Mukubire ku namba y'essimu erizo 7798 chenda mwemu ana mwemu erango soko birango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weduwa atagenda kubiranga kuyiwa.